okulonda mu kibiina kyaffe okwanaatukwatira ebendera mu kalulako bwa pulezidenti kwateekebwawo nga siri mu ggwanga lino nali wabweru nagenda nga sitegedde nti bigenda kubeerawo naye bwe kyategeerekeka twateekawo entegeka enfuula omu ku bavuganya mu kifo ekyo ekya anaatukwatira ebendera mu kalulu ak'obwa pulezidenti. Njagala okwebaza n'okuyozaayoza abo bonna abaavaayo okunsaba okwesimbawo, abaakola obutaweera okulaba nti ebyetaagisa byonna bikolebwa era okwewandiisa kwakomekerezebwa bulungi. Abantu baatuwa obuwagizi bw'amaanyi era okutuusa n'olwaleero nze sinaba kufulumya ku ssente n'emu eyange mu mirimu gyonna egibadde gigenda mu maaso nga mwotwalidde n'essente ezampandiisa obukadde obusatu n'ekitundu n'ebirala byonna. Abawagizi baffe babadde bakola kyonna ekisoboka kulaba nti bikolebwa era ekiraga nti balina amaanyi mu ekyo ekigenda mu maaso. Naye okwewandiisa bwe kwajja wabaddewo oluvuuvuumo n'abamu okwogera ebisongovu ku ekyo ekyaliwo, abamu nga bagamba nti ate neefudde nali ngamba tisijja kwesimbawo ate kati nkomyewo, n'olwekyo siri mwesimbu, n'olwekyo neekyusa, n'olwekyo wabaddewo ebintu bingi sisobola kwesigika. Ensonga eyo njagala ngiddemu bulungi nti nze soogerangako n'omulundi n'ogumu era njagala annumiriza aleeta obujulizi nti nali ngambye nti sisobola kwesimbawo. Kye nagamba, nagamba nti sijja kwesimbawo nga entegeka y'akalulu sinnungamu tekyusiddwa okulaba nti wabaawo obwenkanya mu kulonda n'obutangaavu obumala mu kulonda. Era ekyo eky'okusaba nti wabeewo enkyukakyuka mu nnondesa y'akalulu si kyange nzekka ng'omuntu, wabula kya kibiina kyaffe ekya FDC, kya bibiina byonna ebivuganya mu kalulu kano okuggyako ekya mwami Museveni, kya bibiina ebyanakyewa ebibadde byonna bitambulira mu mugendo ogwagala okuleetawo akalulu ak'amazima n'obwenkanya mu ggwanga lyaffe. Era nga ffenna twasa omukono ku kiwandiiko kino ekiyitibwa Citizens Compact, Uganda Citizens Compact on Free and Fair Elections, endagaano eyakolebwa okuleetawo akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Endagaano eno ffenna twagisaako ki emikono nti akalulu okubaawo kalina bino birina okukyusibwa. N'olwekyo kikakata ku buli omu okulaba nti ebirina okukyusibwa bikyusibwa ng'akalulu tekanakola ki, tekanajja. Era y'ensonga lwaki tubadde tutambulira mu wansi wa ebigambo ebigamba nti akalulu tukayingira nga ennongoosereza mu kalulu emaze kukola ki, okukolebwa. N'olwekyo ennongoosereza eyo kye tukyalwanirira ffenna. Satanire ndi omu ku basaale abalwanirira ennongoosereza eyo okulaba nti ebeerawo. Ekipapula kino twakitwala mu Paalamenti era kikyaliyo. Tulina okukola kyonna ekisoboka era ekiragirwa mu kipapula kino okulaba nti ennongoosereza mu kulonda ebeerawo. N'olwekyo ababadde bagamba nti waliwo affe abamu abagamba nti tewaba kwetaba mu kalulu bali offside, kye tubadde twogerako tebakitegeera. Tugamba nti twagala akalulu, tulina kwetaba mu kalulu naye ak'amazima n'obwenkanya. Era abalagira akalulu ak'amazima n'obwenkanya si ffe ffekka, wabula
n'essemateeka ya Uganda eragira nti akaluruko kakakkirizibwa ka mazima na bwenkanya. N'olwekyo tugenda kukola obutaweera okulaba nti akalulu akamazima n'obwenkanya kabaawo. Era nga ssemateeka obuyinza ebuwa bannayuganda obwenkomeredde obw'okulaba nti kye baagala kye kikolebwa. Bannayuganda be balina obuyinza obwenkomeredde, si Mwami Museveni, si bali mu gavumenti, bannayuganda be balina obuyinza obwenkomeredde. Twagala kubategeka balage obuyinza obwo. Era gwe mulimu gwe tugendako. Era kubeera candidate, tugenda mu lutalo olw'okulaba nti bannayuganda bonna beetegese okulaba nti kye baagala kikolebwa. Nti tetudda mu kalulu ak'obubbi. Era kigenda kukolebwa. Nsaba bannange bonna beetegeka eyo, tujja okubategeka kulaba nti embeera mu ggwanga lyaffe etereera. Bannayuganda bakoowu, tewakyali muzannyo gwe tukkiriza nti tugende kubbibwa. Twekubagize ate baatubbye ng'omanyi nti okubba kubadde kujja. Twagala kukirwanyisa kati nga tetunayingira eri, era kye twetegekera. N'olwekyo tewali kikyuse mu bigambo byange, tewali kikyuse mu nkola yaffe. Tutambula twetegeka, twetegekera akalulu, naye nga akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Waliwo ababadde bagamba nti nange saagala kuva mu ddiiro, nti nvunaana Museveni obutava mu ofiisi, alemedde mu gavumenti nange nemedde mu kuvuganya. Betulwanyisa be balemera mu ofiisi, kubanga ofiisi eyina obuyinza. Ne bakozesa obuyinza bwafu ofiisi ezo okweremeza wa mu buyinza. Okuvuganya si ofiisi. Era ofiisi nze gye nayina nagitadda. Ofiisi yange FDC kye kimu mu bibiina ebiriwo ekiyina ebisanja bibiri. Buli kisanja kya myaka etaano. Nze tewali n'ekisanja n'ekimu kye namala emyaka etaano. Ekisooka namala ena, ekyokubiri n'emala esatu, era ne mpuumula. N'olwekyo tosobola kugamba nti asazze ebisanja bye ku lulwe atayagala bisanja naye yeeremeza mu ofiisi. Ofiisi ki gye neeremezaamu? Siina ofiisi ya pate gye mbadde mu myaka esatu gino gyonna. N'emu yonna tewali. Era nga ndi wabweru wa ofiisi za pate ya FDC zonna, bakoze okulonda okulala ne baleeta abakulembeze abapya. Kati mbayinako obuyinza ki obugaana omuntu yenna okulondebwa? Oba ali mu bukulembeze bwa pate bw'aba ayagala kulondebwa, ekimugaana okulondebwa kiki? N'olwekyo aboogera ebyo ndowooza waliwo kye banatetereza mu mitwe gyabwe okulaba ebintu nga bwe bitambula. Ate abamu osanga nga nabo bayivu, naye okuyiga kwabwe tekubawa okutegeera obulungi ensonga. Abamu babadde beeraliikirivu nti okuvuganya kujja kugabanyamu ekibiina kyaffe. Ekyo tekisoboka. Naakavuganya ne jjina omuntu emirundi ebiri, ekibiina kyaffe tekigabanyikangamu. N'olwekyo tewali kigenda kugabanyamu ekibiina kyaffe, kubanga okuvuganya kwe tuvuganyiza mu butangaavu era mu nkola ey'obwenkanya ya demokulasi. Tewali kibiina kyaffe kijja kugenda mu maaso nga kiyina amaanyi. In fact, muli kukyempulira abamu ababadde bagenda bagwamu amaanyi bakomyewo, era amaanyi geeyongedde olwaki n'ekizze tutambula tugenda mu maaso era obuwanguzi bwaffe. Nze siraba ekituu ekitutaawaanya kyonna. N'olw'ensonga eyo wendi era sivangawo, kubanga kye tulwanirira era kyesirikyusiza mugongo gwange n'ekiddukako kyekyo ekyokulaba nti obuyinza mu ggwanga lyaffe budda mu bantu ne buva mu bamukwata mmundu. Kasookedde Uganda ebaawo
efugibwa ba mukwata mmundu twagala obufuzi obwa mukwata mmundu bugwewo obuyinza budde mu bantu ne mali ya Uganda efugibwa abantu kubanga olwaleero ne bbanga lyonna emali ya Uganda efugibwa bamufuga bamukwata mmundu era be bajeemalirako betwava nabo mu nsiko nga tebalina kantu konna kati beba duula sente zonna mu ggwanga zaabwe abantu nga beruma nkuta ebyo bye tutayagala n'olwekyo olutalo lwesu livaamu nga tetulukomekereza lwerwo lw'okulaba nti obuyinza buddayo mu bantu ebirala byonna tactics bukodyo naye ekitajja kukiwuka lwe lutalo olwo olw'okulaba nti obuyinza buddayo mu bantu era ebyokugamba nti nze ndi mukulembeze mu esimbu ng'abantu tebalina buyinza tekimala kubanga najja nga mu esimbu ng'abantu tebamuyinako buyinza naye yeefuulira mu ki mu mbazi yeefuulira mu muyini nga mu kitinga embazi so ekinaakakasa bannayuganda nti kye baagala kye kijja okukolebwa kwe kubanga balina amaanyi omukulembeze bw'atandika okweyisa nga bwe batayagala nga balina obuyinza obumujjako ne bateekawo omulala gwe baagala ekyo kyekinaakakasa eggwanga nti litambula bulungi si kubanga ggwe oli mulungi by'okola obikola kubanga oli mulungi olina okubikola kubanga abantu bye baagala era bw'otoobikole nga bakulinako obuyinza ekyo kye tulwanirira era tugenda kukifuna mwebale nnyo mwebalire ddala.